Yes, mbaniza kade kano mwasibi mutia, muri mutia. Ngena kuba saba musubscribing ate munyige ne kade. Bajita Fahad TV yuji. Bajita Fahad TV yuji. Mwabali Saudi Arabia, abali Qatar, abasinza mugwanga ya Omani, abali Dubai, abali UAE mbagamba anti mwina muri bamanyi nyo okubanga mujye kumirako. Mwasibi mutia, muri mutia, mwasuze mutia mwina abajye kumideko. Ngenda kusabo jimpeleka like video eno ate bambyo subscribing onyige ne kade. Jako receiving a car notification at a day of you. Jukida, Gloria Zikido Nako Reglo, Abadibaba Mita Odisha, Gloria, Nenga Munangi, Yafu D, Wabla Mama We, Charlie Medeco, Neba Bankuma Chiba Tami, Kumundi Gunu, eh? Myself and Kuba Kadama Gabatami, Atina Bagami Tibakadama Vantova Vamaka Sente. Bantu nga agambye kuwa kasente akakuwa. Nabya wakana nga bagamba kadama tebasobola kuva mu miliyoni kikumi nga ku lwaki. Kadama nga ku lwaki bava miliyoni kikumi. Ngokwasiza bakadama bonga ebikumi nga bibiri. Eh? Kyovula ba Queen J. Queen J yoyo. Yabadde atadde okubanga asonda ensimbi. Queen J abasinga bagamba nti plani ye yabadde yakunganya bukadde nga makumi ataano atwalika abiri mu butaano. Asigaze abiri mu butaano abiri mu butaano abwe mama wali mama w'omugenzi a Gloria wabula bankuba kiro babiganye Queen J bamuguddemu nga zinga asonda ensimbi naye nga ensimbi akana akoze ki azigabanyizzamu wakati oba si ekyo ssebo ye n'atwala afu abali abaana abawakota ng'omuntu bw'anaakuwa obukadde makumi abiri n'okwata obutaano n'obugwa bali gweno sigaze kumi n'obutaano gwebanga atutte afu afu ne kota balino babakota Queen J ye pulaani ye Frank Bahavudde n'agamba Queen J gwe Queen J bamutabukidde Frank Abaha tabukidde Queen J. Queen J jukira yerangiriza nti ye president waba TikTok essaawa zina akadde kano era nga Frank Abaho nabo naye bali mu competition ey'obwa president naye abasinga bagambye Queen J yabadde ali mu nteekateeka yakwagala kutwala nsimbi naye bankuba kiyo baagaanye bakadama n'abagabe bakadama omuntu osobola bajja mu miliyoni z'amakumi ataano ng'obasonzi nga baagadde ozikuwa. Nga baagadde ozikuwa bulungi nnyo nga bakwatiddwako ekisa nga baagadde ate bagabye nga baagambye kukuwa bakuwa nga baagambye kusonda kusonda sente kuzikuwa bazikuwa ono Queen J bagamba nti bamuwako miliyoni makumi abiri mu ttaano zaali za kuzimba nnyumba saadi zeye jjinja era ali muntu nga ndowooza nga wakusondera Queen J n'ateekawo akusonda bankuba kiyo baasonda ensimbi bakadama baasonda ensimbi Mkana nga miyo zi makumi ya bie mutano ziweze. Nga baziweze za. Wabula Queen J. Bali ya baba wako senti zaali ntono. Wako kumbe wakade kumi. Nasigaze kumi na obu tano. E kumi na obu tano ya wezi wika. Tiyabuwa uwa. Chufula bata mwa. Bakadama bata mwa. Bagambe titujia kuzisonda. Omukazi aliri ya gamba banage. Musasile. Mama wa. Mama wa Gloria wana ebina kubisikirwa. Mama wa Gloria yageza kwa kugayira bakadama ni baganye. Bagamba nti bamuwa sente tezo kugula amabati. Nti bagagula. Nti Gloria abadde nge Dubai nti ngabereza sente zo kuzimba nyumba. N'okwada abasinga bagamba nti Gloria abadde nge Dubai eyo nga asiba mu bisanyukirwa mu asiba mu kunywa mwenge. Bagamba nti mikwano gya Gloria bagamba nti mama bamuweza nga ensimbi na ensimbi abika zikolanga mu bibye. Bamuweleza n'amabaati kubanga yaweleza kifaananyi ng'alaga muwala we nti ennyumba einawo yetuuse nti ennyumba eri madirisa ne baweleza ebirina ebyetaagisa mabaati bekifaa tugende kumbe ekifaananyi kyali kyaki kya bubbi kyekyali kituufu era abaana kushimirya abasinga mama wa Gloria omugenzi bamuyita simanyinga mama wa super life kugambi ebitambulatambula kaddeka ku social media byebyo nengangina kusapo jimpeleka like ato subscribe ngonyegene kade bajita Fahad TV uji bagamba nti muli bamanyi nnyo okubanga mu following ne bagamba ati comment section mwenya baka mutira mu comment section ato sigalenga oje kumideke bina kubisekebwa nenga munange byebyo byo bankuba kiyo baganye millions kikumi zibagala kiki story ki millions kikumi zaaki baga milioni chikumi amba gamba atano nenga Frank Abaho mulina gamba nti milioni zi makumi atano nizezeta agisibwa
zino okubanga zifuniwa ne bagenda kuzijja mwani kwini je yabadde atandewo embeera naye nga kwini je mujjukire naye muntu muzibu nnyo akunganya akasente okuva mu bakadama nakakana nga akezibise akakana akevu akavubise kati baamuguddemu ne bagamba gwe kwini je tugenda kuwadde olwafite wadde olwataano wale tetugenda kulukukombya era baanange byatabuse onaku lwaggulo baaganye bagambye tujja kuba nga tusonda nsimbi wadde n'ennusu wadde n'emu kati amawaggulu liya abasinga beebuuza agenda kulagawa ate nga bagamba nti baamuweezako sente ez'okupangisa ennyumba nti olwomusi za myezi oba gyali 10 nti ensimbi zyaziteekawa kubanga bamuweereza ensimbi nga bali e Dubai baweereza ensimbi ez'okupangisa ennyumba za myezi ndooza 10 ya gyabadde 10 kale ate bagamba ate kati zosaba zaaki batugamba nti bagenda kugoba ate nga twakuweereza ssente yo bifaananyi by'ennyumba gyeweerezanga nga muwalawo mulamu nga bakuweereza ssente ez'okugimaliriza ennyumba eriruddawa ennyumba teyali yo kyaka ndooza baali bagikozesa kufuna ssente okuva mu gguloliya munange byebyo bintu bigenda bivaayo mpolampola naye nga bankuba kyebaaganye naye nga babeera baagadde basobola okumusonda ensimbi n'azimba ennyumba naye nabo baagaanye baaba bagamba naffe tulina ebizibu naffe tulina twagala okuzimbira bazadde baffe amayumba tukwate emyezi 50 aye tuzisinge muggwe nga walimba muwalawo yakuweerezanga ensente nga ozikolamu bibyo ng'omulaga nti ennyumba ogizimba era ng'omulaga nti etuuse ku madirisa baagaanye bagambye nedda baagaanye berimi naye nga millions 50 basobola okuzisonda yes basobola okuzisonda nababaliddemu ne bagamba nti kadama inawo aba asiimi n'agamba nti ŋenda kuwaddira mu 10 basobola okuzisonda nafuna bakadama bo nga 10 nga 3 babako ku social media kuzilayivu nga balaba nagamba tujja kuwa ekikumi ekyaddiramu nga lwaki tuweeza obukadde 10 nga lwaki tubaweeza babako ku social media nga bangi ate bagaba mbagambye bakadama bagaba bwaba baagadde naye bwebaba tebaagadde tebasobola kuzikuwa bwaba baagadde bazikuwa era buno obukadde 50 babadde bajja kubufuna ne baagaanye ku luno baagaanye kubanga mu kusooka basinga ate bagamba nti gulooli obaoliawo abadde tafa ku maama we kumbe gulooli abadde nga bambi aweereza ensimbi n'ebifaananyi bye yaweerezanga ebyennyumba maama we bye yamuweereza yamulaganga ennyumba enaatera okugwa kumbe ennyumba teyali nayo ennyumba nti teyali nayo maama yali anfera gulooliya yali amulimba mukazi watu gulooliya ye ng'amanyi nti maama afaayo nti ennyumba gyeri wa baagenze okutuuka okumubuuza ennyumba gyeri ng'ennyumba bweri ng'ennyumba tebagira bako basemukemakema nomugamba tulage ennyumba wo weetuuse tulabe otutandikira nga talina nyumba yonna gyabalaga kyokka nga aweereza ebifaananyi kumbe ennyumba baagijjawa oba akuba yamulala ebifaananyi baki ekyatuukawo tewali amaanyi naye nga muwala we aludde ng'amusindikira ensimbi ezaagula ploti ezitandika okuba ng'azimba ennyumba ezaagula matiriya asinga ne bamuweereza n'amabaati kubanga amabaati go tebamuweereza nsimbi gulooliya bamuguliza maguliza ne bagatwalawo wa ewaka baagagula kwadiweya ne bagatwala ewaka webagamba nti webali bazimba ennyumba n'ennyumba teyabaddewo lwozi bayanza okubanga abeekengera nga agamba nti oolya bakasimbi bayinza okuba bakalya buli kugamba bitabula naye nga byebyo gimpereka like ate osabuscribe ngaonyige nekkade bagita Faad TV UG comment section weeri awo bakabontera mu comment section ato sigale nga ogyekomeddeko abali e Saudi Bahrain Omani bagamba nti muli bamaanyi nnyo okubanga mukyekomerako bamuyita maama wa Gloria yasobeddwa eka ne mu kibira bankuba kiyo baagambye ti tujja kukusonzera wadde olwatano bakyesooza bonna ate ne kwini gye yagudde mu mbi baaba ne kwini gye yagudde mu mbi
Uleso ngati bona baganye Frank Abaho yavudi talabula Queen J. Wangaye Frank Abaho agamba tikunja mutegela bulungi nyo Queen J sigwe kusinga agamba okusonda ensimbi. Sigwe gusose. Bakadama abula Frank Abaho yagenze okujja ogamba nti ate musonda ensimbi nadina kamunga bakadama baganye da. Badi baganye da. Kati awo mama wa Gloria agamba ati baganya kumuguba mu nyumba. Ati bano bagamba twakubeza ensente ezokupangisa ennyumba eyo gy'ogamba nti bagenda kugubamu. Twakwata ssente za myezi kumi. Emyezi kumi gyaweddeko ne mukazi gwe. Kugamba bitabula mukazi watu ebizibu bimususeeko eno bya mwana. Ennyumba bagenda kumuguba ye nga bwagamba. Ate bano bagamba nti ate ensimbi zitwakuba emyezi kumi. Kugamba ebizibu byo bimwetimbye mu kyenyi. Naye ng'abasinga bebuza ennyumba yalagawa. Mama jiagamba jiaweleza nga mwala lifana nga agamba anti inatayo kubanga kumikizo. Kwa nga mwala ya mweleza ensimbi ezakola ewewe inabiyo nezo kutundi kukubanga wazi mbe nyumba zo gula ploti. Kwa zimbe nyumba na isa wazino nyumba tila vikako. Ploti tila vikako mama huya gula yoko zimbe nyumba. Kwa gamba bi confusing bitavula. Bitavula nenga vyevyo. Mkwe bituende nga kadekano. Bagita Fahari TV. Kito nye chaguli ya zikido na kolo. Gulombe tunibye ntungamo. Ya zikido na inga baba. Gambo bio bio gula. Bio gula bio. Abicha alibi inchi. Tungilo kumanga tu sabakatonda. Omoyo agumuze. Mirembe obagula muze chisa. Ne mama yungilo kumanga aguma. Ayungilo kumanga aguma. Munange bivyo. Ensiwe etio. Ensi bwetyo kwini je yogolengera mu kifuwana yogoba isiza mu mbi baba abana basabo dono ku social media left right center millions 15 bambuzo zagazachi nenga ate abasinga bagamba ati agata singa bankuba kibadde bagasonza 5 millions 15 ndi kwindi yali kakanya ati agabanye yimaye yawuliddeko millions 25 millions 25 55 aha akati nono ulira mwe bali nyo kubanga muji followinga na kubanga ma subscribinga ne munyiga nekade Bagita Fahari TV yuji mwabali Saudi Omani kusane bafwini kwenye jeba cha musabula kwenye jeba cha musabula ya dara left right center bagamba gwengwani gwatusabezo sente gumuzimbile asinga gamet kwenye jeba muzimbile kwenye za zenga ye gabanya gabamu gambi okusonda gamba anti asonda nasonda minyonzi kumi na bawa kumi minyonzi nga meka nga tano nasiga zeta nubusi na bawa kusatu nasiga za musambu kwe gamba ebintu bye ebyakwinije bwe bityo mwebale nyo abaje kumide kuninga mama wa Gloria ya Charlie Montisa ebyennyumba byaganye abana b'edimi bagati tujja kumusondera wadde esubi agama anti lyamweddemu mwebulungi mbagala nyo mwena mwelaba.